Mwasa mtya bannayuganda abali ku the updates online page. Mr. Update Live mwebali kubako mwebali kuberanga mugoberera ensonga zonna ezigenda maaso mu ggwanga Uganda. Nyingiddewo Mr. Update ne hot updates. Bisala kino njagala kwogera ku nsonga ya Makerere University. Njagala kwogera ku nsonga ya Makerere University. Sharing ayita muno Mr. Update nyingiddewo abantu mbagambe Mr. Update ayingiddeyo lunaku lwa Sunday nga Mr. Update ndi mu village to village mobilization okwongera okulabanga katono nnyo ala Chobokola abakatwegattako yembeera egenda maaso mu ggwanga Uganda munasonyiwa mbale na kyenkwasaganya sharing ayita muno Makerere University yayokeddwa naye Mr. Update nyine ekibuuzo abantu abambuuza Mr. Update wafunye minvuli temutya bannange minvuli ya Mr. Update Mugabi Andre ange minvuli wagifunye Enoka Tatu ange minvuli wagifunye nabagamba kasitangolaba kye bayita ear to ear smile ekintu kiri talatibu ekintu kiri talatibu bannange saagala mweraliikirire kubanga nzize ne update ndaba naye abantu baagala nnyo okumanya Mr. Update waabwe minvuli yagifunye minvuli temutya bannange minvuli temutya minvuli ya Mr. Update Mugabi Andre onge Mr. Update njagala kumanya mawulire gokka minvuli gogiina ndi ku pressure bambi totya minvuli yaffe minvuli yaffe Mugabi Andre agamba nfa Mr. Update nfa kwikiriza levisa nga Mr. Update nfa bambi temutya minvuli yaffe ayingide my sister Rebecca Agaba ayingiddewo my sister. Ladies and gentlemen, let's welcome my sister Rebecca Agaba ayingiddewo my sister Rebecca Agaba ayingidde ange Mr. Update kiri kitabane temutya nsolo ku kizigo kweri tulinze lunaku luli kintu kitukwasa muki mu butongoli tulinze kino lunaku luli kintu kitukwasa butongoli atolaba iya smile ate weeraliikirira banage temweraliikirira minvuli yaffe nkimanyi internet yonna n'abalonzi bonna banoonya ekintu kimu Mr. Update minvuli agina mu 5 banange temutya minvuli yaffe minvuli ya Mr. Update temutya banange mbe bagumu ako nkavuddeko aka minvuli because next week nga Monday list yaffe naffe ejja kuba efuluma list yaffe ya next week Monday list yaffe ya minvuli ya next week Monday Mr. Update kolo egenda kubeera public holiday mu Kawempe nga twaniriza minvuli egenda kubeera public holiday mu Kawempe minvuli nyinza obutagikolera pate Mr. Update olaba twawangula bwa chairman public health netubukolera pate ate tugaana tutya okola pate ya minvuli so abali ku the updates online page the minvuli pate ya next week my sister Rebecca ngambye njagulayo kuletiza soda 10 ku minvuli pate webale nnyo baledala my sister Rebecca Agaba n'ekisambi kyente webale nnyo webalire ddala webalire ddala Mr. Action enteekateeka eya minvuli yaffe bambi temutya ya next week kino kigenda tambula bulungi nnyo manyi kyemulinda kyokka mulinde ekyo kyokka bantu bagamba Mr. Update twetaaga ebintu ebi Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kubeera flaga bearer wa opposition 2021 abantu balinda ebintu bibiri Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kubeera flaga bearer wa opposition nga tewali mulala gyeyo mpapula 2021 ekirala abantu kye balinda ye minvuli ya Mr. Update ekintu ekirala abantu kye balinda ye minvuli ya Mr. Update nolwekyo banaye temutya kinsolo ku kizigo kweri salo ku kizigo kweri
bannange the Minvuli Party nja bayita nja tegeka wana ekyebando mbayite tulina celebratinga munnange tulina celebratinga Minvuli Party tuliza obutagikolera party nyina okwebaza abantu bange abambeereddemu nyina okubebaza bambeereddemu nga mubaddewo nnyo party after party naye my sister Rebecca agaba agambye party after party party after party Minvuli Party after party twakamaliriza eya chairman public health bane party ya Minvuli ejabera bweti party ya Minvuli tujja kutente ne kuletiza soda ndozanga 10 my sister Rebecca agaba zatu wadde naye party eyo buli muntu yenno ojja kuba weeyokera tujja teeka wali ennyama ogenda n'osala n'ogenda ne weeyokera ogenda n'osala n'ogenda ne weeyokera nga bwe twakola era nga tufunye obwa chairman public health n'olwekyo ne kino bwe kigenda okubeera mwe bagumu solo ku kizigo kweri Minvuli yaffe Minvuli yaffe iyatu iya Simairo kasita ogiraba manya nti ekintu kiri ku muzuuli so yenteekateeka egenda mu maaso eya Minvuli ti yaffe temutya next week list mujja giraba president ajja gisaayo ku page nga bwe yakoze ku yaba councillors ne ba road councillors ne ba mayors ne list yaffe eyaba MP egenda kubaako bulungi nnyo eyo nvuddeyo Mr Update ngenze ku Makerere University update Mr Update n'ekibuuzo lwaki Makerere University bajokeza nga tuli mu kudimandinga empapula za mwami Museveni mulowooza omusajja tayagala gamba nti empapula zaayidde kubanga ekyo ekizimbe ekyayidde mwe muterekebwa ebiwandiiko ebikadde kati Mr Update nzalengera ewala omusajja bwetandise omubanja empapula University nejja Mr Update mba ntandise okubeera nga noonyereza ne ngamba kijja kitya University okujja bane tukoseemu karogiki nga tuli mu kubanja mpapula za musajja muluza tayagala tugamba nti byayidde lwaki SFC mu kiseera kino abe SFC mu kiseera kino bali mu university bali mu kujigadinga ate nga bulijjo poliisi yebeera egadinga university naye mu kiseera kino ejja eri kuma mwami Museveni lyeri mu kugadinga university wali abe SFC bwabavaako ne aba PGB bonna bali mu university poliisi bagigambye mwe mugende kati mu kiseera kino SFC ne PGB bebali mu kugadinga university mulowooza omusajja tayagala kutugamba ti ebiwandiiko byayidde mulowooza ekyo si kyayagala okukola wanoonyereza Mr Update ngenza okulaba PGB gye nnengerayo ngenza okulaba SFC gye nnengerayo nga omusajja ono tabo gye tumutaddeko ayagala kugamba byayidde era temwewuunya okulanga bajjayo papajjo bw'ebiwandiiko ebyayidde nga bagamba ti bannange ebiwandiiko by'omukulu byayidde twetondera eggwanga mulowooza si kye baagala otugamba abantu abo naye ate mwami Museveni nga bwensoma academic background ye seraba mu Makerere University naye ate ayinza okugamba nali nabitereka eyo ayinza okugamba nali nabitereka eyo for safe custody nfunyeemu okutya Mr Update naye ate bwe bibanga ebiwandiiko mwami Museveni ogenda tugamba nti byayidde ate birth certificates zo obuzaale bw'ebbaluwa ze ez'obuzaale ate biba byayidde mu university UNEB esigaza kopi UNEB nga tukyamulina omusajja mpozi ne UNEB agiteekeko omuliro mpozi ne UNEB agiteekeko omuliro ne UNEB mpozi agiteekeko omuliro naye ndaba ng'omusajja awo kyayagala okwekwasa bintu byayidde you know all my academic documents were burnt but watwamubuuza ba OB be bwe tumubuuza ba OB buli budde ayogera bantu baafa kati yasembyeyo tugamba mbu Kasirye Gwanga yali OB we yatugamba Kano Muammar Gaddafi yali OB we yatugamba yali president wa South Africa kano amuganda affe yali president wa South Africa mbu naye yali OB we yatugamba Nkwame Nkrumah yali OB we Patrice Lumumba atugamba naye yali OB we
ebintu ebitandise okunkanga nenga Mr. Update omusajja ono alabika ayagala tugamba nti ebiwandiiko byayidde olwokuba alengera tumutaddeko tabo. Atugamba Nelson Mandela yali obiwe. Agamba olaba yagamba n'okugamba Muneka Wesi yali obiwe. Abafa bagamba ba obi. Buli afanga agamba yali obi. Buli afanga agamba yali obi. Emyaka Kawesi gye yafiirako yafiira ku myaka 4 emeka ana mu oba mu 45 oba 48 kati emyaka 48 45 Kawesi ataba yali di obiwo goine emyaka 95 yagamba you know Andrew Felix Kawesi was my obi. You know that man, the late Abiriga, I was with him at Intale school. Abafa ngagamba obiwe. Buli afa ngagamba obiwe. Buli afa ngagamba obiwe. You know the Semani Joas Mayanja Nkanji was my obi. Buli afa agamba obi. Banango muntu soro fisa ba obi bonna ne ba ogizi bonna ne bafa. Kati obudde buno university bajokeza bagenda tugante ebiwandiiko by'omukulu byajjiridde omwo. Bwe banaavaawo nga bocha UNEB nga na UNEB nayo bagimalawo kati era katusaba security ebeere ku UNEB. Tusaba security ebeere ku Uganda National Examination Board because Mwalimu Museveni atufukidde ekyambika. Twewunya university yayidde etya ngejjira mu period gye tuli mu kubanjiramu empapula. Tukubanja empapula university ejja. Oyina myaka 95 ogamba nti kati oyamalanga agamba abantu bonna abafa nga ibe kwasanti ba obibe ba ogizibe ba obibe ba ogizibe banango omuntu osobola okufira obanga ba obizibo bonna bafa ne ba ogizibo bonna nga bafa kisoboka ekyo but information is power. University yayidde etya ate obudde buno bwe banga bulijjo tulaba abayizi nga bekalakasa mu university n'ebintu ne byokebwa tetulabangako lunaku na lumu nga SFC ne PGB bagenda okubeera mu university nga bebawa university security. Kijja kityanga mu kiseera kino PGB ne SFC bebali mu university. Kijja kitya ejeri kuma Mwalimu Museveni ne yeri mu kuma university police bagigobyeyo bagigambye mugende. Mu kiseera kino PGB taking over security ya university. Kijja kitya twetaaga answer. Kijja kitya nolwekyo twetaaga academic qualifications zo Mwami Yoweri Kaguta Museveni. Twetaaga academic qualifications tetugenda kuzikiza kusaba academic qualifications tukyazikubanja. Waliwo ono tumwesige Andulu katumusiibule ku page yaffe. Kuno ku page tetuwemulirako muneeka tumwesige Andulu. Genda wemulire eyo gyobeera. Oyo katumusiibule. Nolwekyo obutali obunkenke awe buli twagala kumanya university yayidde etya nga tuli mu kubanja empapula. Twetaaga mpapula Mwami Museveni. We want papers. We want papers. Bino olutalo guwa lutinkuula. Guwa tankuula olutalo luno. Twali bintu birala nojja notandika okubanja ebiwandiiko bya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. UNEB kye yakola nekwata ebitabe ebipapula ebyo nebijjayo ne tugamba okay ngaye mujjeyo empapula za mukama waffe Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kati kye muyino tukolera mukwate n'empapula za Mwami Museveni muzitulage kye bayita balancing the boat. We want to balance the boat. Twagala ku balancinga lyato. Kiraba guwa byereetera guwa sima olutalo luno ate mbabuulira mazima bulijjo mbagamba nti Mabirizi bulijjo akozesa kooti ya East African okubba ssente n'okubeera nga abuzaabuza abantu. Mabirizi naye kaweddemu. Mwami Museveni akozesa n'akusuula kati Mabirizi obudde buno ali ku bunkenke bamwagaza $3,000 ewatali ekyo Kabirizi agenda mu mbuzi ekogga bagenda musiba wakati w'emyaka 5 n'emyaka 10. Kabirizi kaweddemu dda. Kabirizi kaweddemu dda. Bannange oba Kyagulanyi nabagamba Kyagulanyi God sent nga temuwulira. Nabagamba Kyagulanyi God sent nga temuwulira. Kati olwaleero Kabirizi kooti ya East Africa emuyigga bamutaddeko kibakuntumye. Alaba Kabirizi ali ku wanted list. Abadde akozesa erinnya lya
kooti ya East Africa najjako abantu ssente. Kooti ya East Africa yagambye Kabirizi alina okubeera ng'akwatibwa with immediate effect. Kabirizi ali ku wanted. Twabagamba kasita otandika ng'otawo ne Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu manya nti olutalo olwo tojja duwangula. Tewali yali alwanye lutalo na Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu otawo n'aluwangula tekibangawo. Kabirizi yennyini eyajjayo empapula za Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu mu UNEB n'aziteka ku social media obudde buno byamutabukidde dda. Mwami Museveni eyalagira Kabirizi naye ali manga zamba tumuga Mwami Museveni twetaaga mpapula. Kabirizi kooti ya East Africa kooti ya East Africa egambye Kabirizi alina okubeera nga akwatibwa immediately. Era Kabirizi amulabako eyo mbegayiridde just contact Mr. Update bamutaddeko ekirabo ky'amaanyi aba kooti ya East African Court anoonyezebwa immediately. Gyotega amaggo we bakugoba gye bakuzza RIP Kabirizi. Rest in internal peace bwana Kabirizi. Luno lutalo guwa luyingira ndozole gye lutukukomeza. Twabagamba Kyagulanyi Robert Ssentamu oyo God sent. Teri muntu asobola kulumba Kyagulanyi n'amalako naye. Eizo ofuna ebizibu kubanga Katonda ali wamu ne Kyagulanyi. Katonda ali wamu ne Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. That's why enteekateeka yonna ebaawo nga yakwagala kubeera nga okkakkanya Kyagulanyi Robert Ssentamu. Katonda alina bw'akuwugula. Kabirizi olwaleero ali ku wanted list eya East African Court. So bwana Kabirizi either tuteekeko bakoti buloka bakunoonye oba weeweeyo. Kati Kabirizi obudde buno ali mu dduka. Kabirizi obudde buno ali mu dduka. Gwe wabitandika mune Kabirizi. Gwe wabitandika. Babuulira mazima. Kasita otandika ng'olutalo manyanga ti oyina okulumaliriza. Kabirizi gwe watandika olutalo luno kolabe ekigenda okubeera nga kiddako. N'olwekyo weeweeyo oba Mr. Update tukuteekeko ono wannyondo wa kooti gwe bayita Kirunda akutuyolere ne bannaye ngenda okulanga kooti ya East Africa ewa Mr. Update obuyinza obunoonya Kabirizi. Bannange kolwere ebeera pate ewa Mr. Update ziba pate bbiri. Eba pate onaku lwengenda ofuna nuupu ticket oba minvuli yange n'olunaku lwe baŋŋambye nti Mr. Update Kabirizi mutuleetere. Bannange ne baŋŋaasa Girinya leeta Kabirizi. Ne bamuntuma. Kabirizi muneego wabitandika. Ate nakulabula omanyiza ekinyiza Ssegirinya abantu bano bonna abagezaako okwagala okulumba Amerika nga balina kasaali mbabuulirirawo immediately otawo lwolumbye togenda kumalako nalwo. Kabirizi namulabulirawo from the beginning, from day one. Namugaa Kabirizi nkuwadde emyezi egi banange Ssegirinya nange nno ndi mulaguzi. Ssegirinya nange ndi mulaguzi. Amazima Ssegirinya ndi mulaguzi. Kabirizi day one namubuulirirawo nti Kabirizi togenda kumalako na lutalo luno. Kabirizi nakola press conference oyo Ssegirinya tansobola. Obudde buno the hunter is now the hunted. Kabirizi ayiggibwa. Alaba Kabirizi yeetaagibwa nga oba mukutta otya tulagire bulagirizi wali Kabirizi. Kooti ya East African emaze okuweereza omusajja bamuyita Besundo. Yamaze dde okuyingira eggwanga Uganda bayiga Kabirizi nju ku nju. Nolwekyo Mr. Besundo tumuyambeko okulanga tufuna Kabirizi bamwetaaga. Besundo yayingiddewo dda. Beetaaga Kabirizi. Twabagamba Kyagulanyi oli mazima wanvu. Olwo oluyimba Kyagulanyi yaluyimba naye ebintu mubyerabira bira bintu byonna biri ku Kyagulanyi naye yayimbako. Mazima wanvu. Yabagamba mama ndi mazima wanvu, Bobby oli mazima wanvu, abakuwala mpa bakuleke kubanga oli mazima wanvu. Kyagulanyi bino yabiyimba dda tiye mazima wanvu. Kati Kabirizi yajja apaala n'agwa mu ngatto.
Besundo yamaze dda okujja agamba yeetaaga Kabirizi. Kati Kabirizi ali mu dduka katulaba ba M7 agenda kuyamba nga Besundo akunonye. Besundo yazze dda ayagala Kabirizi. Gosagana busaazi. Ate nange Mr. Update neetaaga Kabirizi. Twamusondera wano sente emiliyoni 4 n'atugamba agenze musango gwa East Africa agenda tuwa results. Tatuwanga results n'okutuusa olwaleero. Mr. Update naye ayigga Kabirizi. Nolwekyo abayigga Kabirizi koti ya East Africa yo yasindise Besundo. Mr. Update ngenda funa kino kirunda kiwanyondo kya koti. Kabirizi twetaaga sente zaffe twazikuwa ng'otugambye ogenze mu koti ya East Africa kwogenda tuwa results. Mr. Update tumuwanga results. Neetaaga results bwana Kabirizi oba sekyo tuddize ezaffe. Bw'obanga oli wano nga oli tiimu tuddize ezaffe wanika omukono. Tiimu tuddize ezaffe. Bakupika Bosco yakozesa kati yakulese mu bbanga. Bosco ayinza okuyamba kati wooli. Bosco ayinza okuyamba kati awo wooli. Kati waliwo omuntu omulala agenda ofuna ebizibu era kandagule Mr. Update. Onako olwaleero lwa Sunday essaawa ziri 4 n'eddakiika 27. Omusajja ono gwe twagaana okwogerako gwe twagamba nti muleka afire mu movie ye namulabye emawokota ng'akutte enkofiira zaffe azikuŋŋaanya azinyogootola azinyoolanyoola ng'alagira n'abaana bazooke mu mazima ga Katonda mu ggulu. Omuntu yenna ayokya ekintu ekitayogera. Omuntu yenna akola ekintu ekyeffujjo mu nkola. Omusajja oyo gwe twagaana okwogerako kye yakoze mbabuulira mazima essaawa ziri mu maakinga essaawa zino essaawa 4 n'eddakiika 28. Wallahi billahi tallahi Katonda wa people power teyeebaka. Bannange Katonda wa people power teyeebaka. Musajja gwe nakulabye mawokota sigenda kwogera linnya lyo ng'okola effujjo ku nkofiira zaffe n'ebyambalo byaffe ebya people power. Naye Katonda wa people power bannange teyeebaka. Kino nkibagambira wana bali ku page eno. Katonda wa people power teyeebaka. Oyo omusajja agenda kufuna ebizibu. Saagala wandiika wano linnya lye mbeegayiridde. Twamumma amazzi twagana kuwandiika linnya lye. Bw'owandiika erinnya lye oba onkoze bubi towandiika linnya lye. Saagala erinnya lye lyogera naye mmwe mubeeyo nga mumutegedde. Katonda wa people power teyeebaka. Nkiddamu Katonda wa people power teyeebaka. Mr. Update nalabye ekikolwa ekyo n'amaziga mpulira gaagala kumpitamu. N'amaziga mpulira gaagala kumpitamu. Bw'ojooga ensanafu totuulamu ntuule. Bannange bw'ojooga ensanafu totuulamu ntuule. Okoze ebintu bingi otukoze kino otukoze kiri oyogedde bino oyogedde biri ne tusirika. Naye bw'ojooga ensanafu totuulamu ntuule olw'okuba ensanafu ozirabaawo n'ogamba kozituulemu. Oyo omusajja mbabuulira mazima. Oyo omusajja mbabuulira mazima. Katonda agenda kumusasula. Kino nkibabuulira. Ajja kudda nga akaayana. Ajja kudda nga akaaba. Ajja kudda nga afukamira. Ajja kudda nga yeetonda. Naye tetugenda kuwuliriza. Tulina abantu ambe tujja osonyiwa. Tulina n'abantu ambe tutagenda sonyiwa. Kino nkibaddiramu. Tulina abantu abamu nga tujja kubasonyiwa. Naye tulina abantu abamu nga tetujja kubasonyiwa. Oba kiwulira? Tosobola kukola kikolwa ekyo. Wallahi billahi tallahi ndi musajja musiraamu. Kintu ekyanyiizizza nnyo mbabuulira mazima. Nakuba nasirise bwenti nembanga atakirabye ne Mr. Update nanyiize era ndi munyiivu. Bulome Sugar mbuziza Mr. Update kadi wagifunye tutandika okucelebratinga Bambi Bulome Sugar my imam become next week kadi zaffe zigenda kubeera nga zifuluma bamugumu zigenda kubeera nga zifuluma beera mugumu beera mugumu kadi zaffe zijja fuluma. Bambi manyi munjagala nnyo Mr. Update bana abantu nga munjagala. Abantu bonna bagamba segirinya tuli ku pressure tulinda kadi yo. Bambi temutya temutya ekintu ensolo ku kizigo kweri ensolo ku kizigo kweri. Nolwekyo mbadde mbaddiramu wano tulina abantu abamu nga bo bwe badda ne beetonda tubasonyiwa naye tulina abantu abamu betutagenda kusonyiwa. Betutagenda kusonyiwa. Oyo yenga tugamba no tetujja kusonyiwa. Ennaku z'omubbizi baana buli muntu aba n'olunaku lwe.
naye mbabuulira mazima olunaku lugenda ku kyalumu olwoyo omusajja gwe twazira nalwo lutuuke nga bwe mwalaba olunaku lwakabirizi bwe lutuuse nga bwe mwalaba ennaku z'abalala bwe zizze zituuka n'olunaku lwakabirizi lutuuse n'olunaku lw'omusajja oyo nalwo lujja kutuuka naye ekikolwa kye wakoze Katonda ajja kusasula eyo nayo nvuddeyo nolwekyo Mr Update yensonga egenda mu maaso nakijoba lakumati onge Mr Update tukwagala nnyo big up tulinda minvuli bambi temutya minvuli Mr Update next week list egenda fuluma era ensolo ku kizigo kweri bambi temutya Bulome Sugar ngambye seggi waffe otadde ku bunkenke banaye temutya mwebe bagumu temutya so enteekateeka eyo bwetyo bweri ani wano omulala ani wano omulala abantu mwenda mungamba Mr Update tukwagala nnyo tusigale ku struggle yaffe bali abagezaako okukola effujjo tubaleke struggle eno gye twatandika tujja kugiwangula mbabuulira mazima ga Katonda mu ggulu mpozi njozaayo za muganda wange mubiru njozaayo za muganda wange mubiru mubiru James I congratulate you mubiru afunye card eya road councillor Rubaga North mubiru congratulations manyi Mr Update njagaliza sinza butaya congratulatinga mugana nge mubiru bambi timu ya electoral commission mwebale nnyo mwebalire ddala mubiru mulabye mumuwadde card sajja ababe kinyu kyange sinza butabasanyukirako ali civilian oge Mr Update you are my number 1 tukwagala nnyo bambi mwebale kuberanga munjagala webale kuberanga munjagala mubiru congratulations my brother kati ate katulwaniraawo kati mukanso gyenvudde mubiru yagenda okuberanga ate akola Mr Update byabadde akola kati nze kanyingire parliament jukira parliament eriraniganye ne City Hall kati wali mubiru agera bijjanga wali mu kanso ngabindetera wali mu parliament ngambite bolinga kufulu banange line up ene egenda kunyuma gokuba mwaka fananyi Mr Update nyingidde muganda waffe Kazibwe Bashiri ayingidde Bijirwa Moses naye ayingidde mugenda kakasa ekiva mu mpale eyebiraka Mr Update nyingidde Kazibwe Bashiri jali jukira segirinya wali Kazibwe Bashiri ali mu south Mr Update ndi mu north mubiru James ali wali mu kanso mugenda kunyumirwa bannange mugenda kunyumirwa parliament banange Mr Update nga nyingide parliament nyine ebintu ebiri ku fingertips wano byenjagala okukola bintu bindi ku fingertips wano kubanga mubiru James ngali wali then Dennis City bambi ne Dennis City ne kamusanyukireko Dennis City nawe kankusanyukireko congratulations my brother Dennis City Flagaliza bambi congratulations ne Latif Sebagala nawe congratulations yazze ku ticket yo wa road mayor mubiru congratulations Dennis City congratulations banange bwenda team Mr Update abantu bafabe ekinywi sinza butaba congratulatinga Mariam Patera nge Mr Update kadi ogifunye yes or no my sister Mariam Patero kadi za feza next week temutya kadi zaffe za next week munge Mr Update chichi ndi Mr Update kadi zaffe za next week bambi temutya mube bagumu kadi zaffe za next week so next week kino kigenda kubeera kyakabi nnyo Nantongo Eva ka profile pic nkalabye webale nnyo webalire ddala nsaba Allah kusasule musera webale ka profile pic Mr Update ye MP wamwe owa diaspora atera ye MP wa Kawempe North manyize ngenda kubeera 2 in 1 MP 2 in 1 MP is none other than Segirinya Muhammadi ngenda kubeeranga mu diaspora mwembali nze ndi presenting ensonga za diaspora atenga bwe nwana diaspora community efune MP atenga bwe ndi presentinga Kawempe North so 2 in 1 MP is none other than Segirinya Muhammadi so yembera bwetyo egenda maso abali ku the updates online page ne mwongere okunsabira banange sala zammwe zikola nnyo essala zammwe zikola nnyo
nenga mube bagumu ensolo ku kizigo kweri banange mbabulira sijja kubaswaza Segirinya ekyokukola nkimanyi nga nyingidde parliament ekyokukola nkimanyi banange ekyokukola nkimanyi nga nyingidde parliament y'eggwanga Uganda twetaaga action speaks louder than words. Action speaks louder than words. Man of action is none other than Mr. Apu Date. Era moto yange egamba action speaks louder than words. Man of action is Mr. Apu Date. Njagala mbalage MP ayina kukola kinga ali mu parliament y'eggwanga Uganda ngenda kubalaga kye bayita work. Kubanga Segirinya abantu mumbeereddemu nnyo banange siyinza butabakolera mbabuulira mazima banange ngenda bakolera mbabuulira kubanga mumbeereddemu nnyo banange nga muwagidde Segirinya nga munoonyereza kalulu nga mukozeseza profile pic yange okunjagaliza banange siyinza butakola nja kukola beyond expectation. Njakola beyond expectation. Mwewunye mugamenti bana Segirinya nga yalwawo ddo okuyingira. Kubanga jukira Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kubeera president. Ate ffe tulina omukisa. Feba MP abagendo soko kola nga tukolera mu government ey'amaanyi g'abantu. Honorable Kyagulanyi president gwe ku mwaka faananyi. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu president. Woman MP Kampala district Shamimu Malende. Mr. Apu Date MP Kawempe North. Kaziwa Bashiri Mbazira MP Kawempe South. Zake Francis Butebi MP Mitiana Municipality. Bali wali mu parliament batudde President Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu aze okwadula single state of the nation address. Ala naye walo oluyimba lwengendo bayimbira mu lwa Bugembe luliba lutya Mr. Updating afuuse mupi luliba lutya mama Kyagulanyi nga afuuse president luliba lutya oluyimba olumulumanyi mwenna buliba butya nga Mr. Update ndi wali ntudde mu ntebe eyo maaso ate Mr. Update engeri gyendi era twakayanye danse ne Kaziwe Bashiri Mbazira kubanga Kaziwe Bashiri Mbazira Haiti timu Chinese Haiti Mr. Update timu naye Chinese Haiti tugenda kubeeranga wali ku ntebe ezo maaso entebe ezo maaso era saagala akayanira ntebe za maaso bannanga abawanvu mujja kudda emabega Mr. Update ne Kaziwe Bashiri Mbazira tulina okudda wano maaso ezentebe ezo maaso na Mr. Update njagala yitayo ngenetandika okulaba ntebe njagala ya maaso wano ntebe yo maaso then state of the nation address President Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ngali mu kwadula esinga eri ggwanga nga Mr. Update mu mulengera atudde enkaliriza bwati banange tugenda kunyumirwa alalala olo lunaku nebaka nenfuna ebirooto bannange nga Mr. Update tuli omwo Kyagulanyi president ajjudde zicepe nga Kyagulanyi ajjudde zicepe nga naye teyetegeera oluyimba olumujjukira Kyagulanyi lwe yayimba nzijudde kicepe nga nange seetegeera nga Kyagulanyi ajjudde zicepe nga Mr. Update ffe babaka tutudde wali nga Shamimu Malende ali wali atudde Mr. Update Minister wa Disaster Preparedness wendi wali ntudde Kaziwa Bashiri Mbazira wali atudde Zake Francis Butebi nga wali naye wali Irudamani nga wali ulira parliament ya abantu bonna bakozi ala nange Mr. Update olunaku sinza naddwera bira bannange sijja ddwera bira olwo Mr. Update wammwe ntudde kati jjukira era tujja kubeera live ku the Updates online page kati olwo mwenna mulingiza nga mugamba Mr. Update atuddewa manyi abantu ba live munsesa nnyo mumanyi okugamba Mr. Update atudde side ki atudde side ki Mr. Update olwo munnoonya oba okiraba kati then mpanika omukono awo kubanga Speaker Parliament ajja kuba atudde then Mr. Update awanike Speaker I have a motion Speaker oba Speaker by then anabeerani Speaker anabeera Joel Ssenyonyi Speaker ayinza okuba ajabeera Joel Ssenyonyi
Right Honorable Speaker Joel Ssenyonyi yagenda okubeera speaker. Mr. Update ndeizinga matter of national importance. Nsaba Right Honorable Speaker, I would like to raise matter of national importance that is totally unfair. People from diaspora, they are no longer represented in the Parliament of Uganda. So I propose our parliament to table 2 MPs from diaspora. The one representing diaspora community. Orengera Mr. Update bwendeta matter of national importance. Omanyiti ntandikiddewo sebo Mr. Update mpanisaawo jukira Mr. Update mujja mulengeranga nnyo mukono nganguwanika kwa Mr. Update njagala kubalaga nti nsobola olwo mpanika nnyo mukono nemerako nnyo mpanika Mr. Update nga procedure point of information matter of national importance mpanika omukono Mr. Update mukono logugenze mu bbanga kati Joel Ssenyonyi anonda nga mugamba Right Honorable Speaker, I'm here to present matter of national importance that the diaspora community needs a representative. So I propose, Right Honorable Speaker, the decorum of this parliament to support my proposal. Abantu bagamba alumanyi nja kubeeranga mukambwe nnyo. Njakubena nga mukambwe nnyo ebigambo byonna lubivaayo bulungi nnyo. Mr. Update ndi mu practice procedure nazireetanga ntya ku flow byendi mukati ndi bize era mulaba mbuze manye Mr. Update ali mu practice banange si kyekyo abantu bange Mr. Update oluzungu abantu bange Mr. Update luzungu lwaffe lutegeke lujja vaayo ku lunaku luli tegeka oluzungu lwaffe lujja vaayo ku lunaku luli nedda banne oluzungu lwa Mr. Update lubaawo mu mbeera yonna terulinga yaka nti lubeerako ne luggwako n'olwekyo embeera yeeyo Mr. Update bwe batyo baleyizinga matter of national importance bwe batyo bagireyizinga actually n'abantu bafala batamanyi Mr. Update abantu bange Mr. Update otukoledde olunaku bwe nti omunange nnindirira bulindirizi waliwo nangambye mbu practice makes perfect nedda sagirinja ebintu bino nali nabitegeka ebintu bino nali nabitegeka nga njagala bijjayo ng'ekiseera kyabyo ekituufu kituuse kale abantu bagamba practice makes perfect kati mulinga abagamba nti nzigize bulizi nedda ebintu bino nali nasirika nenga ninde nyingire parliament ndaga abantu who is Mr. Update abantu bange Mr. Update oluzungu kiriya nnyo tukukoneddemu nnyo oluzungu kiriya nnyo ate nsobolanga nokyusa accent nenkozesa the Pierre accent bwe ngamba the Pierre accent olwo ogenze mu accent ya Peter Sematimba waliwo the Pierre accent mamujja kukkiriza bambi bulema ngambye Mr. Update nkwagala nnyo Katonda singa kusasira noyingira parliament insha Allah nsobola okukozesamu the Pierre accent nero akuba mujja kuyomba tandiko gata Mr. Update atabuse Pierre accent nayo ngimanyi Right Honorable Speaker nsobola okukozesamu the Pierre accent bwe ngamba Pierre accent bategeeza Pierre Sematimba Pierre Peter Nesaga Pierre so embeera bwetyo yeeyo embeera bwetyo yeeyo banange ensonga ngera kubeera nga nzijjayo mu parliament y'eggwanga Uganda n'olwekyo abawagizi bange mwongere okunsabira abantu bonna balinze lunaku luli nange olunaku ndwesunze nga Kyagulanyi president Mr. Update mu parliament mwendi tutudde wali anange Katonda oli wa buyinza ne baneteri kitasoboka Mr. Update ndi kyendirwa mmwe kino kiddamu Mr. Update ndi kyendirwa mmwe muwonge Alex angambe Mr. Update segirinya I will polish your shoes when you go to parliament lwaki okuba engatto nedda tolina kukuba ngatto mwe mulina kubeera bakabi
mumba kuina kubeera bakabi Betty Alex nange Mr Update tereko oluzungulu waffe Mr Update lwa parliament nedda namwe nedda oluzungu ddote luli olwange nga yakalo olubeerawo bambi Oziru angambye Mr Update ebyaddala nkwagala ebyaddala Mr Update tukwagala ebyaddala Mr Update tukwagala bambi mwebale kunjagala Samuga Betty ngambye Mr Update tukwagala mwebale kubaayo bambi mwebale kunjagala mwebale kunjagala Mr Update kankomewo katono nnyo